Mbalamusiza nnyo mikwano gyange mwenna ne mbeebaza emirimu gye mukola. Nebaza Mukama abakuumye okutuusa ku lunaku lwa leero nga tukyassa omukka. Twebaza Katonda omulungi atuwa empuliziganya eno gye tukozesa era twebaza n'abaagitukolera. Obutasiima kiba kibi naye empuliziganya nneeno etuyambye bannange. N'olwekyo nebaza Katonda omulungi ow'ekisa atukolera ebyekisa, atuwa amaanyi ate n'atukuuma. Mukama waffe yeebazibwe nnyo bannange. Era nkomyewo n'ekitundu kyange ekyokusatu nga ngenda okwogera ku bigambo eby'abantu abawagizi b'abeesimbyewo oba tubayite bakampeyina oba tubayite bassaabakuyezi bakakuyege abakuyegera bapulezidenti baffe abeesimbyewo bakandidate abeesimbyewo oba bakansala oba candidate candidate kansala oba candidate wa ngeri ki. Abo bonna mujja kunsonyiwa ntakutte wano nnyo embalabe eno yankutte ennuma. Bannange kyekitundu kyange ekyokusatu nga njogera ku kigambo tugenda okulonda mu Uganda. Naye okulonda kwaffe kuno mbadde nsaba Katonda musaba n'obwegendereza ate n'ekitiibwa kubanga wa buyinza ate wa kitiibwa ate wa muwendo mungi atusaasire. Bannaffe abeesimbyewo mu kulonda kuno baleme okuba ab'omutawaana, basobole okunoonyeza abe beesimbiddewo obululu bwabwe nga tebalina musango, tebalina mutawaana. Naye tufunye ebintu bingi nnyo bye tuzze tulaba oba tusooke kwegayirira Katonda buli tuba tugenda okunoonya obululu. Bakakuyege bassaabakuyezi mwenna mbakubira omulanga. Mukama wo gw'onoonyeza obululu munoonyeze n'omutima mulungi. Naye kati tulinayo nga bano abantu bano nabaleetako dda era ngenda kuddamu okubongera omulundi ogwokubiri. Bannange kizibu nnyo okufuna abakukuyegera nga be bano nga bagenda okukuyegera nga be bano nga bwe mugenda obbalaba. Nsaba mulabe abantu abo bombi ate nsaba muwulire ebintu bye boogera. Kati oyo mwendera mukomera ayina wuoyo ayina ewaabwe ayina muganda baleko baganda benga baziika kijiragamu kyonna nikijanga kije kyemba buli muntu noloza mpuna nakutegwe akaja mu Kampala zinga nkutyata kinkongo ntegwe mazinja kukuba walako family ye unsayina ko mwana walako mwana kabino mulambo gwa jjajjawe kati nane komba ganga nja mikwano gyange abantu ngabo bajja okusaba akalulu. Tolaba nti battira omuntu gwe wanoonyeza obululu. Omuntu ajje mu maaso ga kusaba akalulu ng'ayogera ebigambo ebyo owulira ng'ennaku ekukwata, owulira ng'owulidde obuzibu kubanga bennyini tibeeteefuteefu bawagira omuntu omu naye bayomba. Nze naawe kyenvudde mbagamba nti abantu abo engeri gye bafuusa ab'omutawaana oba okuba nti ba mutawaana oba okuba nti kwegamba simanyi na kyenyiza kugamba kubanga omuntu olina okumanya buli kyoba ogenda okukola nti olina okweteekateeka ng'okyekolera ate kwegamba osobole okukola ekintu ekirungi. Omuntu baganda bagamba nti ensibambi edibya mutere. Ensibambi edibya mutere. Owulidde ensibambi bw'edibya mutere kati nabo bennyini abajja okunoonya obululu nga bakola ebyo badibya bannaabwe banoonyeza obululu. Mpozi mwabo nze njagala mbadde nsaba olwayo nja basomerayo ku Zabbuli eziwerako nga mbagamba ebintu bino. Waliwo naye nga sizimalaako nja kusomako ebigambo bitonotono. Zabbuli eya 37 olunyiriri olusooka lugamba nti wakana n'abo ayi Mukama abawakana nange, lwana n'abo abalwana nange, kwata engabo n'akagabo oyimirire okumbeera era osowole effumu ozibire ekkubo abanjigganya ogambe emmeeme yange nti gwe bulokozi bwange. Katonda wange tukwegayiridde. Zabbuli egyensomye nsaba etubeere kubanga abantu ng'abo Katonda alina okuwakana nabo nga bwe watugambye wakana n'abo abawakana nange. Abantu abo bewakanya bokka naye ate banoonya bululu. Banna ekintu kintabudde butabuzi sikitegeera. Abantu abo beevuma kakati ffe bagenda okubuulira tujangu olonda ono jangu olonda oli oba najja okubuulira nga beevuma onofaayo okulonda era ogenda kukola otya.
katonda omulungi tukusaba otusaasire katonda waffe otuwonye ekizibu ekifaananako bwe kityo. Zabbuli ya 5:7 olunya olusooka ne lugamba nti onsaasire ayi katonda onsaasire kubanga emmeeme yange yeeyuna ggwe weewaawo omisikirize ekyebiwawaatiro byo mwe neeyunanga okutuusa ebibonoobono ebyo lwe biriggwaawo. Bibonoobono biruwa ebyo by'abantu abafuuse ekizibu. Onoonya kalulu bwe weevuma bw'oyogera ebibi ennyo naye ate onoonyeza mukama wo kalulu. Owulidde nkoowola katonda ali waggulu ennyo, katonda atukolera ebikulu. Bannaye tukwegayidde katonda waffe tusaasire otutaase kubanga kino bwe tutaakuyite tetujja kisobola. Taata tutulina kye tusobola nga tetukuyise mu kulonda akalulu kano nga tetuyise katonda waffe tetujja kusobola. Mikwano gyange njaga tugatte wamu emikono nze naawe nga tugenda okulonda. Akalulu kaffe kabeere ka mirembe, akalulu kaffe kabeere ka ssanyu, tukaveemu nga tekalina ndulu na mbirigo kubanga bw'olaba abakawenja batandise okwevuma bwe batyo bokka olaba afumbye emmere atandika ogiyirirako mu ffumbiro tomanya nti ebintu bigenda kuba bibi nnyo. Abooluganda tulina okwerowoozaako, tulina okumanya nti kyetukola kirungi oba kibi, kyetukola kifaanana kitya. Owulidde kakati awo nze kambasomere ne Zabbuli yino ey'Ekikumi 16 ng'egamba nti mwagala Mukama kubanga awulidde eddoboozi ery'okwegayirira kwange kubanga ntegedde okutu kyenavanga mukoola nga nkyali mulamu emigwa egy'okufa gyansiba n'okuluma okwemagombe kwankwata nendaba ennaku n'okutegana nendyoka nkoola erinnya lya Mukama nti ayi Mukama nkwegayiridde omponye emmeeme yange. Ayi Mukama tukwegayiridde otuwonye emmeeme yaffe otuwonye kubanga okulonda kwe tugendamu mu Uganda kwa musaayi. Okulonda kwe tugendamu mu Uganda kufuuse kuzibu. Abatugamba bakampeyina bafuuse bayombi. Bakampeyina baagala kutemula butemuzi. Boogera ebigambo tujja kumutta nze nja kumusala oyo kati tumutte oyo tumukube era bonna babatte basse na batono bongere okubatta. Naye tekyewuunyisa bw'oli omwami ng'oyo gwenkulaze awo nga yayogera ebigambo ebyo kati nga bavumagana bokka na bokka. Ate bw'afubutukayo n'agamba tujja batta abo tujja basala era tujja bakola bwe bati ABCD. Omanya bumanya nti embeera y'omuntu nzibu nnyo. Mbagambye nti ensibambi edibya mutere kubanga toyinza kutuma bantu ng'abo bwe mbawulidde bayomba bagende bakunoonyeza akalulu enkya n'ogamba nti akalulu kange baakabbye oba nti nawangudde. Toyinza kuwangula na bigambo bibwe bityo. Bakama bange mikwano gyange abaana ba Katonda Zabbuli ezo tuzifeeko nnyo. Fe tuyita Mukama buli tunakuwala tuyita Mukama buli tubeera. Bannaye tubeegayiridde Mukama atuyambe. Mbasaba ekintu kimu Mukama atukwatireko tusobole okulonda mirembe okwevuma n'okukubagana akalulu kalema okutwawula. Olwaleero ndabye amasasi emmundu abasirikale nga balinganga abagenze okutaayiza nti Uganda yaguddemu olutalo. Ndabye Nakasongola nga waliyo olutalo olw'amaanyi be basirikale bayungudde okuyiwayo. So omubaka omukandidate yagenda okwogererayo naye nga bayungudde battalion namba. Mikwano gyange temulaba nti tuli mu kabi ate abaana bannayuganda mbatenze obugumu muli bagumu era mbeebaza Mukama abongera omukisa kubanga nze mbadde eno gyendi nendaba emmundu nendaba ebyokulwanyisa nga babibagalidde nendaba abasirikale naye ng'abaana bamaliridde nti bo balina okugenda okuwuliriza ayogera ng'abaana bamaliridde. Bwe ndabye omusajja ng'ayambadde amaaso gonna agabisse bw'ati tomulaba mu maaso alinganga azze okubba nga n'emmotoka bazisibyeko enamba plate zonna toziraba naye ng'omusajja ow'amagye abagalidde emugemera wala amaaso gonna agabisse afuuse kifeesi kwegamba mutujju agiridde kutta ntidde nnyo neŋŋamba ayi Katonda wange tuli ku kino kye tulaba kaakano. Bannange alimu amagezi ayite Katonda asabe kino kirina okubeerawo. Sisabye bubi naye nsaba Katonda afumite effumu eri abo abalowooza okutabulatabula Uganda. Nsaba Katonda aweereze amasasi ago buli muntu yenna abeera okulowooza nti ajja kutabulatabula Uganda. Uganda yali nsi ya mirembe, nsi yaffe yali terina mutawaana naye kati nsi yaffe ezzeemu obuzibu bungi. Buli muntu ayagala bufuzi ate buli muntu ayagala kulya. Buli muntu wegamba obufuzi bwaffe bufuuse ekizibu. Oli bw'akwata emmundu amanya nti ejja okunnamula buli kimu kyonna kyennyina. Emmundu yejja okunkolera ABC. Bannaye tuli ku ki?
nsaba Katonda atuyambe mbakubira omulanga abagenda okulonda mwenna bw'oba ogenza okulonda omuntu gw'oyagala tiikinga teekamu ekinkumu tosonga walla wonna toteeka mu ngalo za muntu kubanga omuntu omwagala nnyo omukwatemu mu maaso nedda ate beera nga weeteeseteese ng'ogenda okulonda era nsaba Katonda kati nga oba nkyogere ntya abasirikale abo bendabye abangi bwe batyo baleme kubeera wali ballot paper kubanga abasirikale abo abangi bwe batyo banabeera wali ballot paper abantu bajja kutya okujja okukuba akalulu kyekye bajja okukola naye bannayuganda nga bwe mbalabye olwaleero abantu bajja kgenda olaba bagenze kuwuliriza mubaka bw'ayogera kuwuliriza mubaka bw'ayogera naye mulowooza okugenda okulonda tekujja kugaana tebajja kugaana naye kati bannaffe mwe abakuumaddembe mubeereewo kale mulabe nga tewali atabulatabula ki kulonda naye tubeegayiridde tusigaze ennaku 40 zikyaweerera ddala ziringa 40 mu kintu bannange ennaku ezo nnyingi okubeera ng'ennaku ezo 40 n'okusoba bantu bagenda kubakuba emiggo bantu bagenda kubaddusa ekikumi abantu ate nga bakama baffe abeesimbyewo bakyayogera ate abantu babagaana ogenda okuwulira bye boogera abantu babagaana ogenda okubuuza ebibuuzo bye banaabuuza abantu babagaana tebasemberayo bannange tukwegayiridde pulezidenti waffe naye kati oba simanyi kubanga eno ensi gye ntuddemu gye njogereramu bw'oba obadde mukulembeze ne weesimbawo mu zino ensi ez'abano abaakula edda kati oba tokyali pulezidenti ku ssaawa eno tali pulezidenti ali kandidate naye twegayiridde omuntu yasigala mu bigere bye awa oda abeere nga awa oda bulungi mukulu bya Mukama tukwegayiridde gwe okulira okulonda omusaayi gugenda okuyiika tuwulira bubi ku musaayi ogugenda okuyiika nga teguliiko kabi omusaayi ogugenda okuyiika ogutana kye gukoze mikwano gyange mbeegayiridde mutuyambe mutusaasire omwana w'omuntu mu Uganda afudde abantu bafudde mu Uganda abantu bafudde mu Uganda kikabya amaziga ne tubeegayiridde mukyuse obusungu mukakkane bino bye tukola byonna bya nsi tewali muntu gwe bagenda kutwala kuziika nansi byonna bye tukayanira amataka bya bufuzi mamotoka mayumba teri muntu gwe bagenda kuziika na bintu ebyo abantu bajja kuziikibwa bagende ng'ebintu babirese zesabangayo okujjako bano abali e Misiri be bazikanga mu piramidi ne bazika n'abantu baabwe n'ebyabwe naye kuva ku abo saddayo kulaba balala wano mu Uganda babadde babakulembeza ab'enjawulo abafiiridde mu Uganda n'abafiiridde ebweru Obote yafiira Zambia naye bwe baamuleeta ku bintu byali akaayanya teyatwalako n'ekimu era baamupimira bufuuti butonotono bwe buti bwe baamuteeka oyo n'ateekerwa erudde eyo owulidde Amini naye yazikwa Saudi Arabia tenzika y'abasiraamu namwe mugimanyi naye talina kye yatwala Binayisa Lukongwa era naye bw'atyo Lule baamuzika wali Kololo akafo ke baamuzikamu bwe kati ne bw'ogamba nti onoogenda osuzeewo ennaku abantu ennaku 3 tebasobola kujjaawo owulidde waliwo bapulezidenti babiri bwe ndowooza si bapulezidenti waliwo ne mukulu musaazi owulidde alina naye ekijjukizo kye ayagala awakana agenda e Kololo olaba abantu abo engeri gye babaziikamu tebabateekamu nte mu ntaana tebabateekamu mmotoka tebabateekamu biki okuggyako ekeesi eyo ekeesi egenda watono nnyo bwe wati be babateekamu naye kakati ffe tunaakabaganira obusi era nsuubira nti ne Pulezidenti Museveni ajja kuziikwa Kololo awo singa anaaba akoleredde ekintu ekyo bajja muziika Kololo nga tebajja mutwala Lwakitula era mu kafu katono ng'era akalule kaalimu mukitegeera Profesa Lulenga bwe yaziikibwa ate ne Museveni wajja okuziikwa mu kafu katono nnyo bwe katyo oba tebamuziise Kololo bayinza omuziika ewe Lwakitula oba bayinza omuziika ekisozi naye kantu katono nkyayogera ku bapulezidenti tubeegayiridde nammwe bakandideti abajja teriyo gwe baliziika mu gufu bwe guti ebyo bya piramidi ate ne baziika mu ezo piramidi tebaakomawo yadde babaziika n'ebintu bingi
yadde babaziika batya batandika okufuuka ekyerolerwa ensi nejja ne bakuŋŋaanirako abantu ne bajja ne babalabanga naye tewali muntu yali atutte ekintu n'ekimu. President Museveni nkuwanjagira buli kiseera nze nkwegayirira nga nkusaba mwoyo mulungi lambika okulonda kuno kubere kwa byamagero. Ensi ejja kwogerako nti omusajja yakoze ekyewuunyisa oba gwe oyiseemu oba ani anaaba ayiseemu ku bantu 11 abaliwo. Kola ekyamagero ku mulundi guno. Nsaba Katonda akyale mu mutima gwo. Kkiriza kuzaalibwa kumu n'okufa kumu. Kola ekyamagero ku mulundi guno Katonda afa tusaasire. Mukulu Museveni nkwegayidde ne gurupu yo. Kuba kyenva nkwegayirira yadde oli candidate naye mpulira okyalinayo omukono ogulagira. Omukulu wa electoral committee mwami Byabakama bambi tuula ne president mugambe nti nedde kimala omusaayi guyise mungi. Omusaayi gwayiika ng'ova eruweero. Ogwo gwayiika mungi. Ate omusaayi guzze guyiika. Kuba kati mpulidde olwaliro nga boogera ku bye Uganda amativi gaayo nti omusaayi ogwakayiika mu Uganda anyway nti abantu abafudde COVID-19 batono okusinga abafa n'amasasi. Kati kyova olaba nti abantu beenyiwa mu Uganda tetujja kusiba mimwa katulinda amasasi gatutwale. So ng'olumbe gyeruli banaye COVID gyali. COVID-19 gyali. Era ne waffe tofuluma nga tosibye mimwajo eno gye tubeera. Gye twajja okuwumpugumira. Bw'otosiba mimwajo tofuluma. Teri akugamba lwa mpaka ddeno naye gwe wennyini olina okukimanya nti omusirikale bw'akusanga omupoliisi awo wammanga kubanga bo baliwo okukuuma ddembe tebalinga be waffe kukuba bukubi akukwata takukuba n'akuwa fayini gy'olina okusasula era ng'oteeka ogisasula oyagala toyagala okusinga okukwata akantu kono okateeka ku mimwa. Bo tebakayana na bantu, tebalwana na bantu, tebakuba bantu. Naye bw'akusanga tosibye emimwa fayini. Kati fayini bw'omanya nti onoosasula ssente ze yulaana kintu kingi. Balamu yulaana e Uganda ze ssente mmeka? Ng'obalidde kati simanyi yulo bw'eri mu Uganda oba eri ku 4,000 oba eri ku 3,000 simanyi. Naye balamu ssente ze yulaana ozikwate oziweeyo okusinga okusiba emimwajo. Avudde awaka ng'osibye emimwajo osinga. Mbakubira omulanga mikwano gyange. Tulina endwadde nnyingi mu Uganda. Tulina sickle cells, tulina cancer, tulina sukaali, tulina n'ayogera ki n'aleka ki. Eriyo AIDS kuba kati AIDS tetukyamwogera nako oyo yafuuka kiriwo. Kati corona wuuno atufuukidde ekyeneena bannange. Ate tugateeko amasasi. Amasasi nno nalwo lumbe mu Uganda. Era bwe tubala ennyimba eziri waffe ez'olukonvuba ezitta abantu masasi. Amasasi lumbe. Tubyegayiridde abakwata amasasi mu ngalo emmundu mu ngalo mukkakkane mulekeraawo okutambuza emmundu. Tubeegayidde n'omwoyo gumu. Mukulu Museveni nsaba Katonda akkwateko abasirikale bano batuuze mu barracks ate balindirire ekyekiddako. Kubanga omusirikale abeera wa ggwanga. Omusirikale tabeera wa pulezidenti. Nze mmanyi olina ebirungi by'okoze naye saagala ebirungi ebyo bife. Nkwegayiridde nnyo Mukulu Museveni. Wulira omulanga guno. Bane museyalinge akantu kange kano nsaba museyalinge kasobole okumutuukako oba okutuuka ku bekikwatako nti mwegayiridde tumwegayirira akole akatiisa. Abadde balowooza nti wanaabaawo ekizibu baswale kireme okubeerawo. Bwe tutyo nga twegayirira Katonda akwate ku bakulembeze baffe batukolere ekintu ekirungi. Kubanga okubeera nga yo Uganda ya bugugumuko tekijja. Mbaagaliza okulonda okulungi. Mbaagaliza okuwuliza bye mbagambye bannange. Abaami bano abavuma buli candidate bw'aba alina gurupu ebadde evuma ng'abantu abo bwe mubawulidde tubeegayiridde temubaleeta baboononera obululu
nabagambye edda nti ensi bambi eddibi ya mutere buli lwo parkinga ekintu kyobubi teryakigula banga balaba kiri kiti bino bitunudde no bino bitunudde eri ne bobera muntu wenyini nga tewe parkinga bulungi kyentegeza kyekirwa toyambadde bulungi tosaniridde enviiri teweefuddaako wenna olinganga bwolaba bambi kikwonoona mbegayiridde mikwano gyange mufeeyo nnyo mufireeyo ddala nga mugenda okulonda mukama abampera omukisa subscribe sharinga likinga akantu kange kano kalimu n'ebirungi mbagaliza okuwuliriza okulungi